Farida Nakazibwe ayongedde okukakasa Bruno K nti mukwano teweemenya, nze omwana mumpe todda mukwereega, munnange nze wendi saakwagala nga nkwagala nga gwe, wabula nakwagala n'ebibi byonna. Bannange, ono ye Farida Nakazibwe yajja amaliridde. Ate era Bruno K amaze n'ayogera omuntu eyamukyawaganya, ono omwana muwala Vanessa oba Mama Baby Boy ennaku zino aliko. Munnange, Ykee Benda ebintu byo yabyonoonera ddala. Ate era ne mwana muwala naye abeera nkulokota, agamba nedda, nze sigenda kukyawa, oba okola ki oba okola ki, kyonna kikole, naye nze sigenda kukyawa. Ate era agendako agaliwo wa NTV, Edward, Edward mukwano akoze ki? Afudde akabenje, munnamawulire, naye nga mugamba muti akasubire muli bulungi. Bambi enkola yaffe, mbasaba vidiyo eno mugimpereka like era n'esaba mukwano gwe wenna ate nakusubscribinga wano ku Sylvia News Experts. Mukwano, subscribinga era onyige ne mu notification bell oleme kusubwanga buli kimu kyonna kyemba nteekayo butereevu. Kanga kutuuseeko ne nga bambi NTV mitawaana myereere, kuba munange ye munnamawulire yasiseemu dda, afiiridde ku side z'eno ku Ntebe Road gy'afiiridde. Edward Muhumuza, bambi Mukama amusonyiwe ebyamusobako era amuwe ekitangaala eky'olubeera kimuwakira emirembe n'emirembe. Bannaaye, butereevu kankutuuseko story zonna. Ebintu ebimu biba kwegumya, naye waliwo omwana w'abendi awooma nga toyagala omulyeko omulundi gumu, ng'oyagala omuliire ddala, omulye leero, omulye enkya, omuliire ddala. Bannange, waliwo omuntu awooma nakisusa, era tolaba oli okufiira ku muntu nogane banne, lwaki afiireyo? Lwaki ono omuwala ayesiba ku musajja? Lwaki ono ki? Munnange, aba awooma, aba awooma. Bwawooma, bwawooma, mbwagwe wampomera. Go back to my ex-boyfriend. Ate era nga nzirayo nze wa ex wange, temulina kyemuŋŋamba, ate mulekera okupa relationship advice, kuba byemuŋŋamba byonna daddy mbimugamba, nze daddy mugamba ex wange yekka yabimala yabikola. Daddy, you know how I feel about you. I about my ex-boyfriend. Ate era nga nzirayo nze wa ex wange, temulina kyemuŋŋamba, ate mulekera okupa relationship advice, kuba byemuŋŋamba byonna daddy mbimugamba, nze daddy mugamba ex wange yekka yabimala yabikola. Daddy, you know how I feel about you. Eno story bana era ni library yasoose gimiza, alina omuyimbi gwe namusanga naye. Naye abayimbi. Oh, namusanga mu Omuyimbi onaamwogera? Nja mwogera kuba kati nabivaako. Yogera erinnya ly'omuyimbi. Omanyi, at times you move on. Nze mukyala wange, nalina mukyala wange nedda, naye nemusanga nga era naye akola ebyekiyaayi, naye zimu ku nali ku TV olumu nenjatula. Oh, you know, when you speak out you feel relieved. Abamu kufe tukkiririza mu kwogera. That's why you see abantu bagamba nti oyo ayogera nnyo, because nze ndowooza bwe ntereka ekino nyinza okwabika. Muyimbi ki oyo? So it was Ykee Benda. Oh! Never talk. Kati my issues were nabeera nnyo n'omuwala oyo, n'anteeka ku pressure because nali mwana muto, nina fame. Ate olabika bulungi. Pressure. Akantu ako tokalekayo. Sagala kwogera because abantu abamu banvuma nnyo. Abaleke. Like, Naawe bawuza, fa kunze, fa kufa abakwagala. Muganda wange, fa kufa abakwagala, batakwagala baleke. So oga akwagala, Idrisa akwagala, muto wange Kanabi akwagala. We like so you, mbale my friend. Nkyakunyumiza. Natimbanga nnyo mukyala wange era nga abantu ex wange actually, nga mutimba nnyo ku social media because yanteeka ku pressure, nangamba onyindako, sooka ontimbe abantu bandabe. Banikaayo. Ne muteekayo abantu nga bamanyi. So I knew that everyone, almost everyone in the industry, abandi close, knew that she was the one I was dating. Ibrahim mamanyi mukazi wo, I can't, sisobola kusaalimbira eri mukyala we. You were few. You, there are few people But who it's think weird like you. natya Abasinga odatinga bayaye. omukazi omulungi kankwe Ibra ne baganda bo Obeera obeeraliikirira. Bajja kukwanira omukazi. Ah. Bakwano bange, bakyali bange, bakazini bange bakwana omuwala oyo bonna. Kati nkugira, as in, I used to hear rumors that she's dating Like, but Bambi, I don't want omanyi abantu overturning things. I moved on. I am fine with my life. I'm very okay. Kyenjagala okumanyisa abantu right now, I don't want you to use this against Ykee Benda or anything. I moved on with Byaggwa ebyo, byaggwa byadda. Nze abikomezaawo, nze abikomezaawo. Mugoba nsonga ekomyawo ensonga. Ate abantu abasajja bakyuka ku mukyala. Ibra, nze nalinga mpa Ykee respect. Yali kyali wange. Abantu bakyuka ku bakyala. Yeah, Ykee nalinga muwa respect y'amaanyi nga tuli bakyali. And I really love his art and what he does. And he's a good Naye guy. yakyuka Looks good. Looks good as well.